Empologoma ennene yalaba akamyu akatono mu nsiko. Gwe tolina ky'oli, empologoma bwe yawuluguma. Nsobola okukukwata nga tonnatemya maaso. Akamyu katunula waggulu mu bukkakkamu. Awo nkwata bwe kagamba. Empologoma yafuuwa amawuggwe era akamyu kadduka. Ne kadda ku kkono, awo ku ddyo, oluvannyuma butereevu ne kayolekera olusozi oluliko amayinja. Empologoma yadduka nnyo n'obwangu ng'amannyo egategese. Akamyu kaabula mu kinnya ekitono ekiddugavu mu njazi. Empologoma yagwa n'eyimirira. Omubiri gwe omunene, omubiri omunene ennyo, n'okwenyumiriza ennyo n'okwekakasa ennyo. Yasima, yawuluguma, yatambulatambula awo, wabula akamyu kaali kagenze. Sayize si yemu n'amagezi. Omubiri ogusinga obunene mu kisenge si bulijjo nti gwe birowooza bisinga amaanyi. Tonyooma butono. Subscribe goberera omanye enfumo za Africa endala. Tag omuntu akunyooma.